tukyagenda maaso n'okusomesa n'okubangula n'okubuulira omanye okusinga ne bw'okirowooza omusajja nga yali muzibu nnyo. Amawulire tegalwanga gajjeewo Kabaka Ssuuna. Kagamba nti nno ddala ekizibu eyo mu Tanzania waliyo omwami bamuyita Kataba. Kataba yazimbye ennyumba naye y'amaanyi esinga eyiyo kubanga enyirira ate ennungi. Kabaka Ssuuna lwawulira ebyo n'agamba sigenda kukkiriza muntu yenna kutabaalayo. Nze kennyini nga Kabaka ngenda kukola olutabaalo. Numbe mala okulaba ani oyo azimba ennyumba ekiri eyange. Bw'atyo Kabaka n'asooka ayita abalaguzi mu Buganda. Yayita abalaguzi baali basatu. Abali abamanye yasooka yali ava mu Gomba bamuyitanga Bakame Empisi. Nga mulaguzi. Nga kyafa kyeki. Bamulagule mu lutabaalo lugenda bera lutya. Bakame olwajja Bakame Empisi ng'agamba Kabaka Ssuuna nti ayi muko. Anti Kabaka bw'agenda mu kulagulwa mu ssabo lyonna bamuyita muko. Togamba nti Kabaka ogamba muko. Muko ndayiraga Katonda gannyabo olutabaalo lulungi nnyo ebitagambika ogenda dwa. Ojja dwangula. Kabaka n'abasajja be ne bawaga. Ng'agenda mu nnyumba kugisaanya. Agenda kugisaanyawo na kutta ani oyo yazimbye ennyumba. Eringa ye Kabaka ayina ennyumba ye bagiyita Batanda Beezaala. Omanyi buli Kabaka aba n'ennyumba ye. Ebyapa nga bolabe eyo muzibu azaala mpanga. Nakyo kitiibwa waliwo ebigambo amakulu amakusika agali mu kigambo muzibu azaala mpanga. Kitegeeza nti Kabaka era yazaala Kabaka. Era kiri Batanda Beezaala. Waliyo omukopi azaala ate. Kabaka n'azaala Kabaka munne. Kati Abatanda Beezaala. Kakati Kabaka Ssuuna n'agamba nina okutabaala. Oyo omulaguzi yasooka Bakame Empisi yava Matongo mu Gomba. N'alagula mbu olutabaalo olungi. Ne baleeta omulala bamuyita Bisamiraki yava Kyaggwe n'atuuka mu maaso ga Ssaabasajja n'agamba muko agannyabo ndayiraga Katonda olutabaalo lubi nnyo togenda kudda. Kabaka n'agamba olimba. Omulaguzi yasembayo gwe bayitanga Byewongo bwe yatuuka mu maaso ga Kabaka naye n'aweera n'amugamba ayibang amazima ga Katonda olutabaalo lubi nnyo ogenda kufa. Ko Kabaka musaaga oba kufa oba ki. Kabaka yabuuza Byewongo naye bwe nkomawo ogenda kukola otya. N'amugamba bw'odda nga nsala enjala siriddamu kuba mulaguzi. Bw'okomawo ng'oli mulamu sidda. Ekyabuuzibwa Kabaka Ssuuna oba kati gwe tutase Kabaka Ssuuna yagenda. Kuba waaliwo omukyala gwe yali ayagala ennyo bamuyitanga ndi mugambako yali mukazi nga yagamba Kabaka ekintu n'awulira yekka nga bamugamba togenda eyo ng'awulira tokola kino ng'awulira naye yamujeemera n'agamba nze nina okugenda. Bw'atyo ne bategeka olutabaalo ne basajja be abaali mu 10,000 ne boolekera Tanzania. Baabo bayise Katonga, baabo Kakuuto, baabo bagenze Kiziba, basomose bagenze Tanzania. Omusajja yazimba ennyumba esinga Kabaka yali Tanzania. Kataba ng'azimba ennyumba ng'etemyanga muntu. Kabaka bwe yatuukayo Kataba yagenda owulira nti bali eri bataza amajoba bajja okutwala amajoba oba nkikunyonyola ntya bwe balinga bagenda okulwana basalanga mu nviiri ebigooli biringa ng'ebikola bira nti abo balwanyi. Kati ne bamugamba waliwo abasajja abajja bavudde Buganda. Kabaka waabwe ajja ate nga baali bamumanyi nti mukambwe. Omusajja kye yakola n'ayokya ennyumba. Kataba yatya n'ayokya ennyumba n'adduka. Kataba tebaamulaba nako yadde. Kabaka agenda otuuka ng'alaba muliro gwe gunyooka ennyumba Kataba ng'agyokyezza. Ne baweeta okukomawo. Mu kudda ne bafuna obulwadde obwakawaali ne bukwata Kabaka. Kabaka Ssuuna alwala kawaali amuleeta amagondogondo mu maaso. Mu kumuteeka amagondogondo mu maaso jjukira baali bakomawo bamutwala bamwetise okudda bakomawo bamwetise ate Kabaka atambula. Ne batambula kakati bakomawo batuuka e Gomba. Bagamba naye Kabaka ono tukoze tutya. Waliwo omugga ng'akawaali amukutte. Waliwo omugga nga baguyita Nnyoko. Omugga Nnyoko bwe yatuukako n'agamba mundeke nnyweko wano ku mazzi. Katulaba nti kati n'abuuza afuuka kivumo kati. N'abuuza akasajja akaali ku mugga n'agamba guno omugga baguyita batya ne kamugamba baguyita Siikyogere. Kale kakutuma Siikyogere nga bwe kagambira nti Nnyoko yali akakuba yali akase ne kakyusa erinnya Nnyoko ne kamugamba nti Siikyogere. Ko kali kagamba nti Siikyogere bo ne balowooza nti naye nga kati okumugamba nti Nnyoko munnange Kabaka n'agamba kanyire era n'agusomoka. Yagwa namu yagira bwati nanya ku mazzi n'agwamu. Ne bakukyusa erinnya ne baguyita Ttenga. Gwamutenga n'akola ki n'agwa. Bwe batyo bamala osomoka akagga ne batambula okujja ne bagamba naye mukimanyi nti mu bintu Kabaka Ssuuna bye yapuna abawalabu bamuleetera endabiso oba endabirwamu. Bwe tutuusa Kabaka ono nga mulamu n'alaba ku ndabirwamu n'emulaga bw'ati bw'atunula agenda kutta Obuganda bwonna nga bwe tumumanyi.
munnange Katikkiro we Kayiira yaliko nga beeyawudde nga omanyi olutabalo luba lw'amaanyi kati yali asembyeyo emabega nga ye Katikkiro nejje erisembayo ebibinya nti biba mu bibinja bano abaali mu maaso abeetise Kabaka ne bakola olukwe batte Kabaka ne bamukuba ebigo byali bisatu mu bugenderevu era ekyokusatu teyakitonda n'afanga mu lutabaalo so nga amawulire gaali gamaze okujja eno nti Kabaka awutalabala aluwangudde era akomawo abantu ne bakwata ebita by'omwenge n'empaawo bagende bamukulisa olutabaalo batuuka eggomba akalo kuva awo ennyini we yafiira abantu we baayasiza empaawo zaabwe n'ensuwa na biki era okubolo ne batumawo kyasampaawo ab'eggomba ekyasampaawo mumanyiiwo awo wafiira Kisekabaka we yafiira n'afa Katikkiro Kayiira agenda musajja wo wuno afudde omuyiiya yamugamba nti bamukubye ebigo bisatu kyekimugendeko olumba okufa mu bugenderevu bw'atyo Katikkiro Kayiira ng'azinga enjole ya mukama we mu mbugo ng'agikweka mu nsiko mu kitoogo ya Kabaka yekwekebwa muki ng'addira agagogogogo ng'azingazingamu ebintu ebirala ng'ayita abaami be ng'abagamba kuba yali akimanyi nti Kabaka abantu bamukoowa nga balina obukyayi ku Kabaka kuba yali abafuze bubi atta abantu atali nsonga n'abagamba omulambo gwa Kabaka guugwo enjole yiyo mugyetikke kumbe ataddemu gagogogogo ne bagyetikka kati mu kugyetikka ne bagenda nga we bagifumita kumbe naye yabateze eki ne bagifumita ebiso ne bagifumita amafumu ne bagifumita nga bwe bagamba watufuga nga tumanyi gwe tolifa wali omanyi tolifa ne bayimba n'obuyimba awo enjole ya Ssekabaka sono owokubiri entuufu ejjibwayo etya mu Kasaka Katikkiro yennyini Kayiira Katikkiro Kayiira ye yetikka enjole ya mukama we n'agiyisa wuuyo Bulenga wuuyo Kasubi Nabulagala wuuyo paka we bagitwala ne bagiziika ewamala ebiseera bye bayita bayitawo wamala bayitawo wamunyenye kati gye bamugalamu wamala n'ofa naawe wamala n'ofa suna nga wali wabulabe wamala n'ofa nedda bayitangawo wamunyenye ebinje byagenda bikyusa amannya kalabwa wamala nawe n'ofa munange bwato Kayiira ne yetikka enjole ya mukama we yoga ne bagigalamiza era n'amasiro ge gyegali weyaterekewo yes ewamala mu Kyaddondo amasiro ge gyegali Katikkiro Kayiira ne yeebazibwa nnyo kubanga yakola kyamaanyi Kabaka Ssuuna ye yatabaala obusoga n'abuwangu waliwo ekyakolebwa eri abo abamukuba ebigombo tewali kubanga kati Kamala byonna yali amaze okufa akisiza omukono kitegeeza tewali kigenda mu maaso ani anatta Kayiira Katikkiro asobola okutibwa kw'abantu era mu kaseera ako embuutu ne zivuga ne bakola emikolo nga Katikkiro Kabaka bwakolebwako emikolo baleeta Ssuuna n'akola emikolo gy'okubikka akabugo ku kitaawe ng'era Kabaka bwakuba entebe y'obwakabaka Namulondo tesuula nga tekuli agirinyeeko abantu bajja kwebuuza nti Ssuuna yali azadde abaana abalenzi bangi nakugamba ye Kabaka yasinga okuzaala abaana abangi kati awo kubanga twabala abaana 99 abalenzi abakulu nga tetubaze bato wabula tubala abalenzi abayimirira ku kituuti nga bagenda olonda kaani agenda okufuuka omulangira oluvannyuma lw'okufa kwa kitaawe walabikawo okulwanira obwaliwo mu kusooka tebwaliwo mukusookera ddala tebwaliwo olw'enfuga y'obwakabaka nti yo yannono teriimu nnyo ntalo naye nenkugamba nti abalangira edda bakuzibwanga omusajja gwe bayitanga Kasujjulubinga ow'olugave nga yabakuuma mu lukomera kakati nga yavunanyizibwa ku kulonda ani agenda okuba Kabaka kuba amanya enneeyisa yaabwe n'amanya maama we kuba Kabaka teyazaalanga baana mu mukazi omu babanga bangi ensonga lwaki nti oyo yekka omukazi eyazaalanga omwana n'ali obwakabaka ye yawebwanga ekitiibwa kya Namasole kati wano tulina Nnabagereka naye si ye Namasole Nnabagereka yatuzaalira Omumbejja Silivia Najje sanga lya Mbogo naye kati si agenda okuba Namasole wa Buganda olanga waliwo Olirobina Nansikombe yazaala omulangira Semakookiro kati Semakookiro bwafuuka Kabaka waffe kitegeeza oli omukyalo omuzaana Nansikombe Robina yabaafuuka Namasole kubanga yabaazadde Kabaka Najjina Silivia yasigala nga maama wa Buganda nga bwe tumuyita neetafuna kitiibwa kya Namasole era tazimbibwa Lusaka lubirirwe tubategeeza nti oluvannyuma lw'Omussekabaka Ssuuna okusika bw'anaagira bw'ati tugamba ne yeeraga yakisa omukono nabanga ate Muteesa akola ki n'akikwata kati ono Kabaka yawangula Busoga ekimujjukirwako yawangula Obusoga yabukuba kwe kumuwa erinnya lya Ssemunywa litandikira awo kubanga awangudde bali nga Katikkiro we Kayiira amugamba wawangula Obusoga n'obunywa n'obumala n'oyo Kayiira ne bamuwa erinnya lya Kamala byonna kubanga yali musaale nnyo Katikkiro Kayiira simanyi oba Obuganda bulowooza ki oba abantu abo bo bajjukira mukulikeeyo